Okusaba kuno kukoleddwa abasumba ba Orthodox mu ggwanga abakulembeddwa mu abasumba Metropolitan Jerenmos Muzei mu kusaba kwa Easter ku lutikko e Jinja. Orthodox bakunganide ku lutikko yabwe Jinja ya Holy Resurrection Church okukuza amazuukira ga Yesu. Okusaba kuno kukulembeddwa mu abasumba Metropolitan Jerenmos Muzei era nga kwetabiddwamu abasumba okuli Sylvester Kisitu owe Jinja ne Nekterios Kabuyo ow'eggulu era nga oweekitiibwa John Machora minisita w'ensonga ezeebweru mu bwaki abazinga bwa Busoga y'abadde omugenyi omukulu. Bw'abadde abuulira Ssaabasumba Muzei ayambalidde abantu abataputa ebyawandiikibwa bubi okusobola okutuukiriza ebigendererwa byabwe. Yomusumba we Jinja Sylvester Kisitu asabye abantu bulijjo okubeera n'ebisenge eby'omuwendo mu mayumba gaabwe nga bino byakusabiramu n'okutendereza Katonda. Teeka mu rumu emu ogiwongere Mukama ebeere rumu y'okusaba kubanga balanga Mukama Katonda afyatubadde omulamu ne tusimba n'amayumba ne tusulomo ate ye ne tutamuteera mukafo konna okumwera bila kiba kyangu nnyo buli makago jjo tutukamu ekifo ekisinga obulungi ojasanga bataddewo terebio. So my father was fortunate that he just seen me that I was going to my home by that time we were going to come and pray for Jesus. Bishop Kisitu annyonnyodde amakulu g'okukuza olunaku lw'amazuukira era bw'ati asabye gavumenti okutongoza olunaku lwa Easter y'aba Orthodox ne Easter Monday ng'ennaku enkulu ereeza okuwummula. Yaffe ebeerawo emisumbi egisinga wiiki emu oluvannyuma lwa Easter y'abakristo abalala weesanga nti tuyinayo kiyitibwa Easter Monday ng'eyo ng'eri public holiday. Tusaba Katonda oboolyawo abakulu abatutwala abakulembeze banakirowoozaako tulabe nga n'Aborthodox bafuna olunaku nti muiki yaffe ntukuvu obanga Easter ewedde ne Easter Monday ebeere nga nayo abakristo Aborthodox babeera baddembe olunaku lwe tukuza olwaleero mu mpisa y'ekkristo yaffe ebigo byonna ebiyitibwa Holy Resurrection bikuza ng'oluvannyuma lwa Easter ate biddamu ne bikuza ku Easter Monday naye ffe tetukisobola olw'ensonga luba olunaku lwakola. Oweekitiibwa Joan Machora yennyamidde olw'ebikolwa eby'okweraguza ebimaamidde Busoga byagamba nti biremesezza enkulaakulana mu kitundu kino. Yeah.